Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Samantha buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha okwagala ebintu by'otakoleredde eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Samantha naye ndowooza olw'ekizibu ky'alina bambi nga kimunyigiriza n'alyoka akusaba ssente. Naye nze ne weyandiŋŋambye bugambi nze mba nsobola omuwa like maybe ne muwayo z'abayagala ne twebala kitegeera oba n'okuzimuwola. Naye n'okuzimuwola era nakyo kisoboka. Ne kati obwo obumanyi obuwala buba bwagala nnyo ssente buba bwakalaba okitegeera. Kati ko kalabanga emitwalo 8 bulamu bwako zikwata ozikaweko kakuwa obujulizi. Ate okimanyi bulungi nti obujulizi obwo bukukolera. Ate nako kennyini kajulizi kuba ke kaabikwata. Naye ekyo kyogedde kituufu yeetaaga kusibira wala. Era afande kyensaba Namata temumuteeka mu bukomera wano omuntu wasobola okukyala naawe omuntu n'amuwa ku mmere. Namata njagala mu mutwalo eyo mu makomera nga n'okugendayo okozesa baasi. Namata kirabika ate n'ekintu kyabadde ayogera nti balina abakulira. Okimanyi nti Namata tuyinza okuba twasiba abalina ng'ate Namata ye yali akumamu omuliro. Oli mutuufu nnyo afande. Oyo omwana okugamba nti balina abakulira alabika yabadde ategeeza nti yeye mukulu nti wadde balimu abassa munda yenze mutwe ki omukulu. Oli mutuufu nnyo afande. Mpozi ekirala sooka owuliremu olabe kubanga nze obujulizi buno gundi yaŋŋambye nti ketubulina tetwetaaga ate genda muki mu kkooti nti mbukuwe buwi gw'omanyi ekinaakola ki. Kati sooka owuliremu olabe oba busobola omukonvikiti. Nange wano mbalawo byange kati munnange wano Namata siina wempita Samantha siina wempita Jacobo. Tova wano gundi n'olutwala oba nkome wano. Sitidde just okungamba nti toli muganda wa Jacobo ate nga nagamba ebyapa. Ekyo kitya siri muganda we naye ate wano nina omukono ogw'ekyuma. Nze ndagira ekintu nekikolebwa. Okujja kwange wano nva kayunga yewaffe kati ba Jacobo sibamanyi nnyo naye nina mishoni yange wano. Nina byembalawo era Samantha yali tamanyi nenziya ne mulimbalibani muganda wa Jacobo ate era ne bikyuka. Naye bikyusa nze muntu omu ne muganda ndi lubuto lwa mugenzi. Kati ndowooza ontegedde nti ndi munene wa Kito. Kati engeri gye tulina buno obujulizi sisuubira nti ne kkooti yeetaagisa era nga bwe bakugani kanso bwe yagambye tetwetaaga kkooti. Obwo obujulizi bumala bwo nga bwo Namata tulina omukwata asibibwe ekyo nakyo kiggwe. Kati Namata oyo mbadde kale singa twamanya Namata yoba naye yaligenze ne balina. Anti tetwamanya kawala kagezi nnyo kalina eggwiiso kalika kalina n'eddogo naye ke tumutegedde tukole kiri ky'ogambye afande. Lwakuba kaakati ekirala kanso kye yaŋŋambye nti omuwala ono ayinza okufuna obuzibu nti omuntu okulikoodinga munne nga oli tamanyi guba musango. Mpozi ogambye Leticia akolera Samantha. Kati ye kyava ku mbadde neerabidde okubuuza ye kyava ku ki okulikodinga Namata yali afaaki baatandikirawa. Kaakati mbuje yamulaba n'atya kwegamba ng'alaba omuwala mugezigezi nnyo n'amulikodinga. Kati mu kyo nti gundi ono munnamateeka wange yadda ngamba
nti twetaaga omuwala ono twogere naye kati nga gwe oba oyogere naye tulabe engeri gye tumutaasa aleme kufuna buzibu. Lwaki nti basobola omukwata omusango waki yali kodinga munne kwegamba oba ogwo omusango tuleme gujjayo guleme kuvaayo guleme kkula era musango ogwo gwennyini naye ate ekiriwo nze sigenda kwogera ne Leticia. Lwaki togenda kwogera naye? Nina ensonga zange ezitanzikiriza kwogera n'oyo omuwala. Sigenda kwogera naye mpozi sokoleke afande Leticia okitegeeza omumanyi? Leticia mumanyi nnyo by the way. Leticia mumanyi naye osaliyagadde ate okuteeka paati eyo mu bizinesi gye tuliko. Mbadde nsaba Leticia oba mufuna engeri oba kanso yabayogera naye obaani naye nze sigenda kwogera naye naye nga temukimanye nti musango okurikodinga Namata. Kale kati bwe kigaana kanso bw'alema njagamba Samantha ayogere naye. Lwakuba tombuulidde ensonga ziri naye kasita ogambye tebyetaaga kuteeka mu bizinesi. Kale neeyanziza nnyo obudde bwo afande Jennifer. Kale Jacob nange neeyanziza obwesigwa bwonteekako bange. Kale oli otya? Jendi. Ni bulungi. Naye nga binkaluubiriza. Biki ebikaluubiriza ati? Okuba nga saakubeera kati ate ebyo byogera abantu bawulira. Gye baliko nnyabo. Kale sembera wano nkulabe bulungi. Ono ngo ninga yamulabako mu bifaananyi byo. Ono? Era era okuba nga omumanyi. Yaliwa? Oli omuwala ankolera ku dduuka. Gye baliko nnyabo. Bamuyita Leticia. Leticia? Lwaki azze? Kati yani ekintu kye twali tuteesezaako. Omuntu agenda tukolerako ebintu byaffe. Projekiti yaffe ey'ekyama agenda okugibeeramu nga yagitambuza. Kakati naye nsanga obuzibu okwesiga abantu. Kuba kati sikyamanyi ani mutuufu ani mukyamu buli gwenda bamwekengera so neŋŋamba ono akageri ke mwesiga ne ssente zange ku mulimu ate n'azikwata bulungi. Kubanga nsobola n'omumala emyezi oba ng'ebiri nga zikoze ne bwe nali nga siri bulungi era nga nakolerako ku mirimu naye era ssente zange naakolaki ng'aziteekako bulungi ng'azisanga ziri fayini era bw'azikola bw'aziteekayo mu bbanka kwegamba nesanga buli kimu yakitambuza bulungi nemmanya nti mwesigwa. Kyova kati nasazeeyo yaba akolaki. Anti olaba ojjukira bulungi kye nakunnyonnyodde nti bwe tuba tunaatambuza pulaani eno etambule bulungi nga bwe twagala twetaaga omuntu gwe tusobola okwesiga ng'okimanyi bulungi nti talina bintu byonna bitali bituufu byasobola kukola ki okakasa omwana ono ali mu mbeera eyo. Nze bwe ndowooza kuba omuntu aba asobola okukwata ssente ezisuka mu bukadde obutaano atabbako wadde akamu wadde emitwalo 2 ndowooza aba asobola okwesigwa. Nze obuvunaanyizibwa bw'okubaako gwe weesiga atubeerere mu maali eyo nabukwasiriza gwe. Okakasa ono gw'olonze ajja kusobola. Bwe ndowooza kuba kati ye kati ŋŋamba abantu bonna bannanfuusi baatulyalyamu ddenkwe sikyamanyi wa kwesiga. Mpozi ogambye anti gwani? Leticia. Gwe Leticia? Olina emyaka emeka? Nakweza 22. 22? Anti akwesigisa obukadde n'obumu? Nnyo. So bw'oba muli wakirowoozezza n'olaba nti ye muntu eyeetaagisa okutambuza obulungi bizinesi eno gye tubala oba projekiti yaffe gye twagala otandika nyinza obutakiwakanya nnyo okuggyako madde nyasooke tuwogeremu kofekka nina ebirala binadde sigambye byenjagala okugamba twogerereko bali feka sooka ojje.
So ensonga lwaki nkugambye tudde ebbali. Omuwala sijja kugamba nti alabise ng'omuyaayi. Siina kye mulabyemu. Naye era mu mbeera emu oba mu mbeera y'emu simumanyi. So nina bye njagala tumubuuza, alinayo ku mwana? Omwana? Ayina. Okay. Kaakati omanyi ebintu bye tugenda mu projekiti nnene kubanga ekisooka ssente. Ke nategedde nti abantu bulijjo mbadde nga mbakolera nga bo baagala byakunziba nange essaawa mbeefuulire. Okitegeera? Sente ngenda kuzibba mu kampuni. Naye ngenda zibba mu kampuni lwakuba ngenda zibbisa bukujjukujju. Nakigambyeko leka kwefuula ali surprised. Njagala nzijje mu kampuni nange nfunemu kubanga bulijjo mbakolera nga bafunamu naye bambalira bubi. Amu kuba badde mu Diru bwe yaŋŋambye, so njagala njawule ssente nange ezinteeka ku kiddako. Okitegedde? Kuba bwe banaazinoonya nga tebaziraba bajja sooka kunoonya ani akozeeyo ekyenjawulo muli n'ebbanga. So njagala ezo ssente nnyingi ze tugenda okukozesa. Zisobola okuwera miliyoni 2 oba 150. Twogera ku kugula ttaka kuzimbako nnyumba. So njagala nzibe ssente nzibba omulundi gumu nga naye nange nzibbidde ensonga okusinga bulijjo nkolera abantu bo bafuna amagoba nze nfuna obusente butini kati ate kwe bagase n'okwagala okubba obuntu obutini kitange bwe yandekera. Okitegeera? Kaakati omuntu oyo tulina okuba n'omusingo. Okitegeera? Kati oyo waba alina omwana we agenda kuba tageti nti omwana we njagala mbe nga mutunuulira nnyo. Ngenda kumussaako abamulaba nti wamala okuzimba ebintu byaffe n'ayagala obyeddiza nze mbaako nange kyenkola omwana. Bw'amanya nti ekyo weekiri ajja kutya aleme kukola bikyankalanya. Kati bwana bimanyi ebyolowooza tagenda kugaana. Obuuzizza ki? Bwana bimanyi nti bagenda tagetinga omwana we taagaana okubikola. Kati ffe bwe tumanya nti tugenda mwesigisa ssente zaffe eziwera 150 nga tetumumanyi si muganda waffe tetutyo zimuwa. We are talking about money and business. Temubaamu muzannyo. Nze nayonoonesa okuva we nalabye abantu ki kye basobola okuba. Bw'eba ensi eno etambulira ku kuzannya mizannyo giriddate nange ngenda gizannya. Kati mukano laba nze kyembadde ndowooza lwaki tetubimuguzisa kuba nze nja kubeerawo. Kati wamala obigula mu mannya ge tubikyuse. Sikitegedde ky'otegeeza. Bw'amala okubigula nga biguze mu mannya ge bali bonna ne oba erimu business agendayo mu bibye oba andawogati tumale tubikyuse amannya. Olabika tokitegedde kye naggambye. Anti kye ŋŋamba ki kino tubize emmanya ga poza agambye nago bayinza suspectingayo. Kati anti labako tebiina kukyuka lubeerera biina kubeera mwago mannya kubanga ssente nga nnyingi zimaze okubula balisigala bankebera balabe ninayo asset ki ezitowa ssente ezifaanana zityo. Mukazi wange alinayo asset ki ezitowa ssente ezifaanana zityo. Osegedde birina eva kubeera mannya g'oyo naye nga byaffe ye nga waali nga twamudelegating okubeera mu bintu byaffe naye nga byaffe. Oba tumusasula nga busasuzi buli bbanga teri kumuguza ate kukyusa. Tulina kubeera na muntu gwe twesiga nga tulina kye tumuyinako nga ransom. Kale tewali buzibu. Ensonga lwaki nkuzizza ebbali njala twogere naye ebintu ebyo simanyi butya bwe binaamuyisa kyekyo kye njagadde omanye. Kati kekiri nti yayingidde yamaze ate naawe akulabye takyasobola kudda mabega. Nandi kati bye byenjagala twogere naye. Takyasobola kudda mabega. Kati yakiyingidde yamaze. Kale tugende twogere naye. Wagambye ye Leticia oba Natasha? Leticia. Twogeddemu ne madamu ne tubaako kye tutuuseeko. Nina ebibuuzo bye njagala okubuuza n'enzikiriza. Yakuyitiddemu byonna? Tugenda kukola bizinensi naye
kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula Samantha buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula Samantha okwagala ebintu by'otakoleredde eyo y'ensibuko ya sitani y'ensibuko y'omutima omubi